Mugamba mtia abali ku channel ya Faith wa Chaiti YouTube channel ya Faith Chamber sibwa mgene maso no jega tako na ku ride onjagadde ne kano kabirenga kabasulamu kamu abana abawala abachala ku yagala okubirango otekako abalongo ayagala okuchalira ensiko berango okwesa kuddagala ino ligenda kuyamba omuntu bo bugenda kugendako mu bwangu gwatandika obutandisi bujja kuba bugenda kongo chali mutongo tandika butandisi nawe omukulu nga wazala ko oli mufumbo era nawe zijja kugendako singa onaba ozitandise bulungi ate era niwe ziba zakona era zijja kuvaayo ebiseera ebisinga ekyetera obuntu bwamwobwo okukona kiva ku gwa beera asika yegwa leetera abalongo abo okukona n'olwekyo njalo tunuulira eddagala lino lijja kuba likuyambako nkusaba ofune namirembe funa namirembe obukola bwa namirembe buteeke ebbali funa n'akeeyeeyo okukeeyeeyo jjako obukola obukola n'obumuli obukola n'obumuli obwo beera ng'obugjako kati bugatte wamu beera ng'obuyengera mu ngalo buyengere mu ngalo bw'omala obuyenga osobola okufunawo obuwummuza ne weeseetinga bulungi bw'omala okweseetinga beera ng'okwatamu ebyo by'oyenze eno nga bw'osika kwatamu ebyo by'oyenze nga bw'osika abalongo bo bagenda kuba baviirayo ddala bulungi nnyo ate era osobola okuggyamu otuzzi binyike bijja kuvaamu otuzzi funawo otunyigira kati kwata mutuzzi oto eno nga bw'osika abalongo bo bajja kuba bagendako bulungi nnyo beera ng'obasika eddagala lino ddungi nnyo lye mbabuulidde kambawe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 3 4 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti YouTube channel ya Faith Chamber sibamugene maaso no jega takombere bulungi mweraba.